Kale. Okay. Grace. I'll take Jojo. Oh my God, baby girl. How are you? I'm good, thank you. Time. Time. Obuze. I know. Have a seat. Mwana gwe ng'obuze. Have a seat. Seera Oh, ki? Okola ki wano? Nina gwe nninze. Kagayi. Ah, ah, si guy mukwano, baby girl ku Deal luno. zo ng'edda. Deal zange ng'edda. And I'm also here to meet my guy. Naye anyway, it's a long story. Ate kiki birungi ebibi? Kale biri fair fair. He's married. He has this. Obimanyi naawe. Ogendagenda n'omusajja omufumbo. Ate oba gyali talina ssanyu, nze amuwa essanyu. Nkitegeera. Naye nga ki? Tewali. Obulamu. Kola ddiiru zo ng'edda. Nkola ddiiru gwe nze siri ku ebyo njagala ssente. Ndudde okulaba, eh? Mbadde manyi ne mu Uganda tokyalimu. Nga lwaki? Nze mu ki Uganda kinnyumira siva mu Uganda. Kitegeera baby girl. Ogenda kumpa ku ssente. Okay. Nsaba ku namba yo by the My way. number, my number. No Yeah. problem. Your You have to number. keep in touch. The Like, one on Mwana it has WhatsApp. been long. I The one know, on I know. WhatsApp. So, Thank you baby girl. thank you. Anyway, kankuleko olinde omuntu wo. Naye Tony. Ha, boy, ongwisizza ki ekiriwo? Gamba otya? Kajja mbaaba. Kajja mukakute. Okuva oba ssaawa mmeka nga ndi wano nkulinze. Naye kasita ntuuse ekisinga obukulu. Okay. Nagaye gwe njagala ebifaananyi. Okay. Kyemanyi batera tula mu kafo kano. Kape we Kano tujja kennyini gikulaga. muvika wano eno. Muno muvika wennyini. Okay. Naye nga bulijjo njagala okinkolere. Njagala okinkolere kubanga kano kadi nga egambe kaliko ssente. Just njagala ojjukira oli gayi gwe nagambako bamuyita James. Eh, mujjukira. Oyo. Okay. Njagala just bifaananyi. All right. Then nja bakolako. Kale kati Yeyo kapo gye nagigamba. eno Yeyo kapo. mwana ekyo kigayi gwe nze nkimanyi. I'm happy. Oli musanyufu? Woba musanyufu nange mba musanyufu mukwano. Bulungi. Katukatunulemu tujja kuyita. Oh, Olunaku lugenze lutya mukwano? lubadde lulungi. Kati wano bayitawo bati. Wano bayitawo kuvika. Oli mukwano gwange gwe ntera okuba naye. Okay, we mujja ne Actually, Paulo. aha, Okay. wano ebya wano birungi ka juice, ka wine. Wow. So obeera ate nga kali. I'm very, very, very happy. Wow. Bw'oba musanyufu mukwano nange mba musanyufu. Naye essanyu lyo lye lyange. Kati omanyi baby, Yeah. oluusi mbeera awo ne ŋŋamba nti oba singa wali tokola nga tusiiba ewaka tubeera awo nga ffenna tubeera awo babiri kwegamba nga tolina woolagayo. Ne tubeera awo nga tunyumirwa. Nange nno nkirowoozaako oluusi era ebiseera ebisinga bwe mba ku mulimu nkusuba okamala. Oba nzireyo ne mbeera awo nga nkubamu obufaananyi oba kati akola ki oba ali ku ki, you know? Naye nga tulina okukola omanye ebiseera eby'omu maaso bitulindiridde. Yeah, I wish it come to pass. Nga tuzaddeyo ebyana ebirungi ebinfaanana. Laba nno kale mugenda n'eri. Excuse me. Leka lwaki weeyagaliza otuuka ku ekyo? Bam, nze maama waabwe. Oh, oh, nze kitaabwe balina kufaanana nze. Kale, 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 kale tuteese. Kakati gwe bakufaananeko figure, nze banfaananeko amaaso. 'Cause I have good eyes. Anyway. Tegakuba. There you are right. Oli mutuufu. Oli mutuufu. There you are right. Yeah. Omanyi olina engeri gy'ontunuuliramu n'ombuza n'ebyokwogera munnaye. Kyoba olaba ndi mu maaso. Mbisaana. Kakati nno labayo kino njagala okukikuwa ng'obweyamu nti okuva lwe wajja mu bulamu bwange ebintu bingi ebyakyuka like the way I live. Gira tuleetera ku bino tuweeko ebyo bye tusaba. Obulamu bwange wabukyusa nnyo mukwano. Kati nange nkola kyonna ekisoboka nkyuse obubwo. Ate tukyuke nga tufuuka Ondiwala baby, muntu. ondiwala. Wiba ondiwala. Ah, tugenda kubeera muntu atya? Yeah, Yeah. yeah, yeah, yeah. Togenda kunjuwa. Togenda kunjuwa. For sure. Kino kyetulimu Wow. kyanjawulo. Wow. So thank you. Thank you, thank you. Bagamba. So kyeki? Katunaye. Kale tunywemu, tunywemu ku lw'ebiseera byaffe eby'omu maaso. Wow. Wow. Okawulidde? Yeah. Nze nagayi bano abavika babitegeera. Nkwagala nnyo baby. Nkwagala nnyo. Kati nno nze tewali nnyo esobola kumalayo ngeri bwe nkwagala mu mukwano, kuba nkwagala n'obulamu bwange bwonna n'ebiri munda mu nze bikwewulira, bikwewulira. Waliwo emyaka ekyayita. Buli kimu kibeerawo buli kimu kibeerawo n'ekiseera kyakyo. Really? Yeah. And this is our time. Actually, this time ngenda nagendako mu church nebaze Katonda mpeyo n'ekiweebwayo ekinene, kuba okukulaba tegaali magezi gange. There is the way you came into my life, dear. Really, it was God. Njagera mu church mbemu n'akayimba kano mu Katonda. Badde bw'eri ensonga. You know, ensonga zaffe azibeeremu Yeah. paka last. Kavuga ke nali nkugamba bannaye ennaku zino kakolere mpulira nkaagala Naye mu kifo ky'okukola Kiki? Kiki? Mukimanyi bosi waffe ayogera kyokka mutudde munyumya nga abatalina. Olowooza twajja okukola ne twaza musango, twaza musango ogira okola okola nnyo bajja nakusasula extra. Mama mbadde nkugamba kiri kiddali okijjukira. Ah, kiri ekirala sente mpulira kyantama sagala kisisinkana olunaku yadde nora Naawe munange yakuteekangamu ssente. ezaawa kiri mukono gaamu kiri Onyirira lwakuba Yegayi. Nga namutunya ebinyumya nange kantuule. Badde manyi ogenda kukola paka lwakulonjamu. Bamaama mukyebale. Aa, mwebale nnyo. Ha, ndowooza nze mukakwata maama. Bosi, bosi wange ondeetere n'ebisiimula, leeta ebisiimula. Aa, nedda temufaayo nze kanfukamire. Eh, leeta ebisiimula nsiimuule. Kwenda abasonyiwa nga nfuna ezisasula wano, nga nfuna ezibasasula. Okola otya? Okozi wavaawa, sooka onzijukize. Wavaawa, wavaawa. Naye oli wano kati nkusonyiwe ng'oli wano neesimbye mu maaso. Bannange abantu oba mwaba ki? Agaana baga. Tokwanga bintu ebyo. Ate ebiriwa naawe. Omwana tumutereezanga. Bannange ndaba ku ki? Olyoza mukazi. Akabuliriza omukwano. Maama mbeera wano nembasubwa neŋŋamba bannange ab'okundeetera ku kiboozi baliwa. Mukwano ng'azira. Ye ng'onyirira. Mukwano. Maama buli lukya Omwana okyoyafa. yateekamu ssente. Awedde okwagadde oyogera ku kyomwami kakati oli munnammwe oli gwe mwajja naye ow'ekibiina kyaye bebitigula maama yandekamu akalungo. Omwana nga yajja atijja bali bitya, bali bitya luntereko. Mukwano. Ngenda ndaba mukwano gwange oyo Memo ng'atujja ne bbaawe. Ne musaasira. Ate nga lwaki obeera tomusaasira? Omwana yasigala mukasala kkubo. Naye ali kyejjusa. Tasobola butakyejjusa. Ha? Nabalabye nga batambula. Ekyana ekyaka kiti kyesibye ku musajja omu bwekigenda bwekikola bino. Muwala. Namulabye ng'atambula mukubo bwe bati babadde ne James. Naye ng'oyinza okulowooza oba tebalyawukana. Twagenda juzi ewaakyo. Ekitugamba muyingire bamuyingira munamenyera oluggi lw'omusajja. Oh, bannange ng'ate atijje. Abasajja obamanyi ndiwoota zennyini omala gisimulula n'olyoka omanya nti ekusaze. Weebale nnyo nga tonnagisumulula oba olaba eyakaayaka eti ng'eringa enaavaamu omulamu. Gisimulula olabe olabe ng'olina loozi yennyini nnyini. Kaki kyajjudde muli atalinga atali wa mukampala muyavaawa ye wangi. Ono gwonyumya naye nga mukwano gwa Momo. Wano wabajjawo. Tunyumya mawulire gasanyu oleeta gannaku kati ebyo bikwataganira wano ebyetubadde bikwatirako gwa. Bannange ebyana by'omukyalo ba nabyo byabaki gwe tolaba w'osuulira layini nawe otasuulira kati eyo ebadde egyawo gwe tukiveeko munaye abaana mbajja mu kyalo nnonerera nti ebyaba mufumbo bwalemba bonna nendeeta eno tokivaako ekyo tokiraba n'emimonde kati gwe bali eyo batijja bati nabagamba bave ku bufumbo naye tebawulira webale eno mu Kampala ng'odda mu bufumbo obulamu bukunyumidde buli lunaku omusajja alaba omukazi omupya buli lunaku omukazi alaba omusajja omupya kikuyisaawo kyobuuka nakyo buli lunaku. Hi James. Oba enkya wandimpaddeyo kadde ne twogeramukko. Gwe simanyi biki bye tugenda okwogera enkya by'otosobola kwogera. James naawe kasita nze nkumanyi. Hello. Nkuyambe ntya ssebo? Nyingire. Oyingire? Omala kungamba gweyogera nkyagala omugamba. Ate gwe bw'otuba oyaniriza abagenyi tondaba? Osanze nina byenkola mu nnyumba so tonsuubirako ddala okuwuliriza bintu bye byantisibu. Nnyabo sooka okomewo nina kye nkugamba. Simanyi oze kummalako mirembe. Nsaba ompulirizeemu ekituufu kiri nti manyi bulungi nti omwami wo taliiwo olwaleero era nga tewali bulabe bwonna ngambye kenfunye omukisa guno kangukozese. Ekituufu Momo, nkwagala nkwagala n'omutima gwange gwonna buli bwe nkulabako nze nammera olutiko emirembe gimbula naye bannaye mpulira gwe gwe neetaaga mu bulamu bwange bane nomala ompa omukisa. Kwegamba obadde awo n'olowooza nti kwegamba Momo ali awo atawanguwa mukwano era waba anoonya gw'ayagala agwa ku ggwe gwe yeetaaga mu bulamu Kitegedde bulungi. Fuluma. Kugambye va wano fuluma. Nzize mu bulungi. Ssebo fuluma. Sijja kubowa. Sijja kuwanika. Hello. How are you? Simanyi okomye okungamba bya kisiru. Akikulu naawe weekyanga nkuleetera ebintu ebyakabi ate n'obeerawo ne weekyanga kati ki ekiba kikwekyanza? Ng'oleetera nze ebyakabi. Owakana kwata. Kwata bino bibyo. Bibyo. Ono si James. Yoyo James oyo gw'owaana wana buli ssaawa gw'ofiirako yoyo. Ebikiro bijewa. No, no. Ono si James. Ono si James. No, ono si James. No, ono si James. James. Mira, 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 mira. Gyebaleko boss. Yes, hello. Mukwano gwo oba ali ludda wa? Mukwano gwange aliwa yenna? James. James, James, James. Nga tolabika kuba na deal yonna naye, kiki? Sirabika kuba na deal naye naye nabye nendata z'okumuwa. Okumuwa. Okay, kale bimpe nja bimuwa. Ha. Naye nga birabika bya kyama. Nandyetaaze okubimukwasa ye kennyini. Omulabawo wano. Bimpe nja bimuwa, ngenda na kumulaba olwe. Okay. Hello, James. Ogamba ki muganda wange? Oliwa, oliwa, oliwa. Okay, ekirungi oba ogenda kutuuka waka. Waliwo ebintu bye bampadde okukuleetera. Kanyangwe mu bwangu mbikuleetere. Okay. Kale. Yoyo mukyala waffe mukyala. Julie, kyalabika bulungi nga bulijjo. Kiki obulamu bugamba ki? Bulungi. Aliwo omukulu badde mmanyi ngenda musanga wano. Tannaba kutuuka naye kyemmanyi obudde bwe. Okay. So, how are you? Okay. Obulamu bugenda butya? Mubutambuza butya? Obulamu si bubi. Okay. Kye kirungi kuba era ndaba akanyiriro keeko. Alabe twala eri. Kyekyo. Akanyiriro kada kaje musaka. Yeebale kulabirira. Nange mulabiridde. Ate ekyo kye kisinga. Weebale nnyo. Oh, Ya katumulindeko kubanga nina ebintu bye njagala tumuwe. Ya mbaddeyo awo tulabira nemusangayo. Okay. James. Otuuse. Baleeta nsooke ewuunye omusajja. Nva mukubira simu n'aŋŋamba nti nno alikuba ki. Just nawe ntidde bulungi. Olunaku lugenze lutya? Olunaku lugenze bubi nnyo nnyo nnyo. Ki ekiyinza okufuula olunaku olwo? Omugenyi bamufunidde kajuisi kakyayi. James, ndi okay. Ya mbadde nakenywamu okubidde essimu si lwa bubi. No problem. So Paul, ongambye olina byonneetaaza mangu. Nina akasajja eyo mbadde nenywera bulungi ka soda kange. Nensanga kagayi ne kampa ebbaasa ne kaŋŋamba nti simanyi ya James. Ŋŋamba James amwagaza ki ono? Naye ne ŋŋamba kanyanguwe. Ya kampani. Kikyati? Kiki? Mamu! James. Mamu! Jangu, jangu. Jangu. Biki? Kuyinza osigiriza. Biki bino byerya? Kiki esikuwa? James. Obulamu kye bwetaaga. Oyinza okukkiriza. Kiki otomanyi? Kiki bino byendabako bino byekwetaaga. Ng'okaaba, lwaki okaaba? Ndeka. Ndeka. Sajja kusagala kutunulako. Siri wano mu bubi. Wabula nze kinkwasa ennaku okulaba omukyala omulungi nga ggwe ng'oli mu nnaku. Ng'okaaba. Lwaki oba okaaba? Ndaba gwe wabireese. Ate ntya? Ongegeza kungamba muno ndi mwenzi. Ate agamba atya nti oli mwenzi nga yeye mwenzi? Nga n'ebifaananyi obujulizi weebuli, wabula abasajja be beekaza, omusajja we yeekaza. Ebifaananyi nga tulinawo. Olabika gwe wabikubye. No. Sobola kikola ekyo. Sorry. Hey, owa. Ogamba ki gwe? Tewali papa. Gyebali. Muganda wange. Kitole ki? Ki ekiriwo? Banga ddene. Yo. Ayayayaya. Naye ng'oli steady? Ah, ndi steady. Just mitawaana gya nsi eno. Ki? Obulamu bugamba ki? Obulamu obulamu mpola mpola muganda wange. Ndi wano kasoda. Ah, naye njagadde anyway ekisooka. Naye ki? Gwe webale mwana bye wankolera ddiru yayitamu bulungi. Nze bwentyo naawe. Ah, wazannya. Nali simanyi nti oli mugezi bw'otyo. Papa naawe. Eh? Nga tosimanyi nti ndi mugezi bwentyo. Ku bwongo bwe nnina. Eh, naye Tony, maye kyakunkubiza n'essimu. Naye ki papa? Momo asiiba mu nnaku. Eh? Alina engeri gy'ankwasa ennaku Ebyo ku biveeko mutima. naawe. Eh. Asiba akaaba. Eh. Obuziga bwa kikyalo obwaggoonya naawe. Eh? Gwe Momo. Eh. Muweemu just akadde. Agenda tereera.